abe mikwano asubire nti muli bulungi mukama akyawa kumye nga muli balamu naffe gye tuli abagenzi okukola mwebale kola n'abatanaa kufuna mirimu katuse mukama katonda abasobozesa okufuna emirimu wemukola agulina omulimu ogukwate ng'ekyatika kuba gusobola okuggwawo enkya n'amazima ddala tulina bw'otandikira nzize mutuyambe mutulikingeko mukomentingeko tulina peji yaffe tutandikisa figa 3 master solutions we mujja okutusaa ku mukutu gwaffe ogwa YouTube tugenda twatandise okutandika oku uploadingayo bu videos butonotono naye nga busobola okugattako omu oba omulala olunaku lweggulo we twasembedde nga tutemyetemyemu omuntu ng'okolera miliyoni emu ng'olina ne famire yo osobola kusavinga kyenkanaki we twagenze okumaliriza eyalabika vidiyo kaffe kali akasoose osobola okugenda tanabakalaba n'okalaba nga mu kusavinga emyaka ebiri ng'okolera miliyoni emu twasobodde okuba nga tusigazawo balansi wa miliyoni 13 mu emitwalo 6 tujja kuvayo ne bizinensi ez'enjawulo z'osobola okukola mu miliyoni 13 mu emitwalo 6 n'obeera successful n'obeezawo obulamu bwo n'obeezawo famire yo tetujja kunnyonnyola nnyo naye tugenda kuwa tips how bw'osobola which business gy'osobola okugendamu kati tugenda kwogera ku business gye bayita abamu gye bayita produce business abamu gye bayita produce oba okugula ebirime oba okugula ki oba okugula ebirime walawo tugenda kukola kituyita produce store tugenda kulaga nti miliyoni 13 mwemitwalo 6 tuzirina tukulage tukozesaako meka tusigazaawo meka as a backup twatandise bwe tuti ti omuntu yenna bw'oba oyagala okutandikawo bizinensi yonna sooka otunuulire ogenda kugikola mu kitundu ki waawo ogenda okugya ebirime katugeze kasooli tugenda bwe twogera ku kibayita produce store twogera ku kasooli muwemba bwebityo ebintu bijanjalo bwebityo ogenda bijja luddawa biseera ki byolowoolezaamu nti nze kaŋŋenda ensuubule tova eno ne ssente z'ogambe nti nze nina ssente za ŋŋenda kusuubula tunuulira season kyekintu ekisooka tunuulira season ogitunuulire kyekintu ekisooka otunuulire ludda awo ogula ebirime ebyo tunuulira distance ki transport wa ssente mmeka obitunuulire byonna nga tulina kutandika bizinensi eyo sooka okole paperwork tunuulira obudde tuyakyogeddeko transport otunuulire ne weather ebirime ebiseera ebisinga ebirime byetaaga obudde weather ki tojja kutambuza birime ng'emmotoka eseerera pikipiki eseerera mu budde obw'enkuba aa njogere waffe Uganda gye tulina obudde obwa tropical climate gwaka ne gutonya gwaka ne gutonya kyekirawo mukama Katonda yakola ki eyakituwa kati tugenda kutandika bwe tuti nga nze endowooza yange tugenda kutandika n'okunoonya mu kitundu we tugenda okuteeka store yaffe ekitundu nga si kya bbeeyi nga kirinawo katawuni nga kakuŋŋaanyirizaawo abantu ab'enjawulo tugenda kutandika tutya tugenda kutandika n'okunoonya tumanye ebbeeyi y'ennyumba egenda kubeera etya singa omanya nti ebbeeyi y'ennyumba ya ssente bweziti buli kimu kigenda kukwanguyira katugenda kugamba nti ebbeeyi y'enju katugambe nti store katugiteeke w'opangisiza mu katawuni akalimu abantu kuba be bagenda okugula ezo produce z'ogenda okuleetawo buli nnyumba tugibalire 15,000 ekitono ennyo w'ogenda okuteeka store w'ogenda okuŋŋanyiza store ye ebijanjalo eyaki whereby nti bw'ebanga ennyumba erina manya oyagala okukola bizinensi ng'eri confirm bulungi nnyo nga renti takutawanya kuba nakyo kizibu pangisa ennyumba
ojipangisa omwaka mulamba kubobozze kuyingira business. Kuba ekirungi kya business ya produce nti mu mwaka tulina mu season 2 abamba ina 3 it depends wa woli. Atika tensi ya chuka nti tuli ku irrigation ubude bonna ebimera bibera wabantu kasoli bamulima bamulimira ku mazi. Nebijanjo babiri mabirimira ku ki ku mazi kitegeeza nti food supply yebirime ebyo oba supply yemere jakubawe jakula kubera continuous. That's why I'm advising sasula ngoingira business ya produce osasule omwaka mulamba. Omwaka mulamba tukubalide milioni emu mwemitwalo chinana. Chijeko milioni emu mwemitwalo meka chinana. Bobo jeko milioni emu mwemitwalo chinana chichi chetugendo ukuzako. Nze mwongo nga sina bakola kintu kirala ngenda kujja ku transport. Ngenda genda nguleyo bajaji boxa eye milioni ebiri. Kubeso olukutu usane kumulimi wa wansi nga ate nywedde kitono. Tujibalire milioni bili. Zije kuziri milioni bili. Eye jja kubeso olukutu nayo ntijanguni nayo kilo zange za kasoli wezi tijanguni nayo kilo za kasoli zange ziti. Osolo kujango zivuga ku pipiki ozikunganyizawo kuba transport chikulu okunganyizawo osolo kolerawo wholesale nail tail mostly njogera kubana abasoboda abagenze ku kyeya abakoze ku busente bwawe obutono bazze nabwo nagamba kantule wano mfune address yange ngano we bakola ki we bansangira. Kati bobo guzeko pipichi ya milioni, bili. Tugenda gina tusubulenze, ngina kugela kubintu bibiri, ngina kugela kubinyebwa, njogere neku, neku bijanjalo. Tufokasinge kubijanjalo, neku binyebwa. Ngina kusoka angule, nkwate milioni satu mwemi tuwalo nkaga, zize zitia. Nti ogendenga abantu batandika kukungula, ebei yebili mebeira wansi. Ojo guleyo tani ya kasori. Obatu guleyo tani biri. Boko ata tani ezo biri zikubise mu. Kubisa mu siri njilo kumimuru nana webatelo kutundirao. Nga abantu season yetandika. Gwe gula bijanja alobyo biteleke kusitowayo. Osirike ngenkola ina kuzino. Okolechi osirike. Tereka gula tani bili ezebi janjalo ziteke kustowayo. Osoano kutundoli ya gala. Waya gali lakatari kaso kusanga wao. Oguzona ze nono azo okusubula. Omuguze. Weya bainti wetu gula tani bili kusinji lukumi mulu naana. Tugela kuwa tukwesa milioni satu mwemi tuwalo mkaga. Milioni satu mwemi tuwalo mkaga. Zetugendo kuzisa tani zebi janjalo bili. Nti wetu wangabuli tani ya ebi janjali nga akatale katuse wotundira naddala masiga g'ebijanjalo bijanjalo biri nnya tugenda kilo y'ebijanjalo gitunda wakati w'12 ne 13 bwe zibe 12.5 buli tani y'ebijanjalo emu tugifunako emitwalo 7 bwe tuba nga tuli ku siringi 13 buli tani nga tugitunze kilo y'ebijanjalo 13 buli tani y'ebijanjalo tugenda kuba tujiriyako milioni emu mwemitwalo abiri. Gula ebijanjalo byo tereka akatale kalinnye otunde. Ekyo tukivuddeko. Nagaye ngenda kukola bu video butono. Tugenda nabakola ki nabangu watukulaga how. Tetuja kuexplaining anti ati kino ne kino nkulaga what benefit jyosobola okukola ki okufuna kona wawo inzo okukola ki okuteeka sente zo. Ekyokubiri tugenze ku binyeebwa kubawo osiba abantu buli lunaku balya kola ekintu kimu genda ogule osubule kilo z'ebinyeebwa kilo 5. Obisubule, obirete, obiteke wao. Buli kilo y'ebinyeebwa, katujibalire sente ki? Tujibalire sente ntonotono, kilo y'ebinyeebwa emu. Kilo y'ebinyeebwa emu bobo jisubula, katujibalire kusiringi 12 mu 5. Bokozesa 12.5 ku kilo 5, tugenda kuba tuyina wetaaga milioni emu emitwalo 20.
mwetano okugula kilo yebija kilo yebinyebwe ebyo ebyempeke obirete ku store yo obiteke wao abyagala ngo omuguza kusirinya 133 walu one kino wa manga kitongereza ku binyebwe olokuba nti abantu bali ya bulirunaku aba hoteli we bali tuli mu katawuni gendo ogulege bayita groundnuts grinder oguleye milioni emu emitwala abiri boguleye groundnuts grinder ojja kubosolo kuba ebinyebwa ebibaita musasane n'ebyekipoli obikube nga abantu bajja bakola ki babigulawo kijja ku dependinga o market yimiride ti ebinyebwa na how you will sell that binyebwa osobola okuguleyo grinder milioni emu emitwalo abiri n'ogulayo mizani zo bbiri eno mizani epime egenda mu field neno mizani egenda okukozesebwa wa wano ewakanga bagula hafu kilo mpayo kino ne kino whereby nti ojja kuba ogenda mu field bw'ogula bw'ojja bw'okola ku dduuka lyo bw'ogula bw'ojja n'otunda oba okitegeera mu njogere ennyangu nga tusamalizinga eyo chapter nti ng'okozesezza ezo sente milioni 13.36 tugamba bwe tuti okuteko n'ogulako tani bbiri ez'ebijanjaalo za milioni 13.6 bobo tunze ku ngo obitunze mbisera bya season inga basiga ogenda kufuna kama gobaga milioni 1.5 ngo tunze ku 12.5 nga wasula 10.8 boba olinze linze moso bitu ne 13 noba ngo sola kilo osolo kola amagobaga milioni 2.5 ngo gumikiriza ebinyebwa bino osolo bikola kaka cent ne pichipichiyo esolo okubeerawo then notambuza obulamu togwa musubi osoo kutusubscribinga notuwa like ku page yaffe bajita 3 masters solutions amanya gange nsigadde Mukasa Joseph njagala nye gwanga lyange Uganda wamuna abantu ava mu district ye Masaka Mukama abankuumire.